Twetaaga nnyo omutindo omulungi ku exports zaffe ze tukola. Wabula waliwo akaseera ebintu byaffe we bigaanibwa olw'okubanga omutindo teguba mulungi. Kati Green World kwe kuvaayo nejja ng'eresa obutonde mu balimi okusobola okuteeka value oba omutindo mu ebyo ebintu bye balima n'abo bennyini okusobola okweyagalira mu mirimu gye baba bakoze ne mu yields zaabwe ze baba bafunye. Olunaku olwaleero tugenda kusindika abantu baffe abasoba 50 China balabe ne gye bakolera ebigimusa eby'obutonde n'enteekateeka eziyitibwamu emitendera okufulumya eddagala eryo ery'ekigimusa ery'obutonde. Era mu nteekateeka y'emu twagala okuleeta organic herbicides ne organic pesticides ezinayambako abalimi okwewala enkola ey'obutwa mu nnimiro. Era nga kino kisuubira nti abalimi baffe bajja kufuna akatale, emmwanyi yaffe ejja kubeera ku mutindo gw'ensi yonna ng'etundibwa. Kwongera tubagula tulima tutya emmwanyi esigala etya ng'enyirira newankubadde ekyeya weekiri. Kati ebintu ebyo byonna tugenda kubanga tuyiga okumala wiiki, tugenda kubanga tubangulwa okulaba nga bwe tukomawo ate emmwanyi yaffe omutindo gwayo gweyongera okuba ogwa waggulu. Vaayo ngenda gezaako okwekwata ne bannange tugende mu byalo kuba nga bwe nagambye nti nze omulamwa gwange guli ku nnima ey'omulembe. Tugende mu byalo tusobole okukunga abalimi abakyali wansi abatannaba kuyiga nnima ya mulembe tugiteekese mu nkola kola nti tusitula eby'obulimi mu ggwanga lyaffe Uganda.